bajja wansi mu kikuuni ky'omukka oba mwana wange badde ekyo gyobeeramu n'otyofa bajja wansi mu kikuuni ky'omukka oba mwana wange badde ekyo gyobeeramu n'otyofa mbadde ntuukawo ku geeti ekintu nekyabikawo munda omuliro ne gufuluma gwa maanyi nnyo gubadde gwa maanyi gwenze waggulu nga mita nga 10 kati awo fire alarm ya wano netandika okaba saawa eyo abafaya we bajidde nange kulanga bajjayo omuntu omu nga ayidde badde ayidde kitundu bamuteekaawo n'omuwala omulala omu naye bamutute mu ddwaliro. Motoka ya faya emaze entakika nga 9 ku 8 awo 9 ku 8 zize nyingi mulundi gumu tezeemu zize nga 6 mulundi gumu takika nga 5 6 awo